kiza mugambe mama wa piti Nicole taddamu kunteka mu mbozi ze taddamu kubanga naye kenyinyi nyinyi obufumbo bwamulema naye kenyinyi nyinyi entalo ezili ku mwana we zali zimubadde kola kubanti ebibyete byacha kanyono ku internet balek kerao kukwata familia yabwe bajifule nganganga battlefield ya ntalo za busolo ekisokera ddala gwe mama wa piti Nicole twagala okimanye era okikkirize nti omwana wo museegu omwana wo kibaafu omwana wo kidiba buli alina omukira ayingira n'afukamu omwana we kinaabiro kiri awo kya lukale kya KCCA we appreciate the fact era tosaba kungamba nti Queen Germany yali mubye yali amutwala mwagamba Queen Germany yali amutwala ne mugamba Queen Germany yagala mutwala mbisi yaga netuera likirira Queen Germany netuchawa Queen Germany netuvuga netuvuma Queen Germany netuzira Queen Germany netuloza yimuchama uyo paka kwa kiramu akiramu taina cha takoledde mwana uyo amconnectinze ku bantu abandi mutute bwero kola amconnectinze ku buli kimu bonga bagamba kimu nti no mwana bale kabagala mtu alambya kwetunda olwokuba bamuwadde emirimu egimu kati bagitegedde boni basalawo bakitwalewe batonti ja kwetunda ze Dr. Kurusumu mumanya ino mtimo omulungi bawe mumanyi baina omutima emirungi bafa kubiba kwatako ne emitima gyabwe emirungi ekisaa kyabwe kye bakoledde abantu kye bali mu kusasulira ssaawa zino kyannaku nnyo nti abantu abayamba bakomekkereza be bakola ki be banyigirizibwa ate ng'abantu be bayambye bo bagenda batyo batyo kati gwe mama piti Nicole ne boonaekaza ne boonaayogera ebikankanya eggulu ne boonaatiisatiisa ne boonaawanda omuliro ne boonaakomba ku paasi ne boonaapama akagatto tuchimanyi nti omwana wo ye mukyamu familia yamwe yabasegu familia yamwe mwagala nnyo obusolo